watata mwana wa daddy buli waita kulonda dala abachala nabami abatambulira ku mulembe bogera ekintu kimu iPhone 13 Pro ne iPhone 13 Pro Max yesimu eriko obo chagala okuchulira obato chagala yesimu eriko naye muganda wange wafude yo okwebuza biki ebifude esimu eno esinga kulwalira mu nsi yonna nga yeyogerwa ko buli wogenda abadde asagasagana wandibadde okkalira nkutotolere ensonga ku nsonga ebikwata ku simu lumamyo omusajja omumerika owa Apple yakoze simu yafulumiziddwa mu butongole ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi oguwedde omwaka guno 2022 wabula eno esimu gy'olaba buli wogenda yeyogerwako esimu eno erimu modo 2 waliwo iPhone 13 Pro ne iPhone 13 Pro Max bagifulumiriza mu kala ziri nnya okuli kala ya silver kala ya gold waliwo sierra blue ne graphite ze kala zokka zerimu eno esimu bagikoze ne bagisaako system eya IP68 water and dust resistance tegenda mu mazzi erina obusobozi okubeera wansi mazzi mita mukaaga nemala eddakiika 3 n'ogijjayo n'osimula n'okubira gw'oyagala nti halo ate neeyitamu abasajja bagizimbye bataddemu upgraded A15 bionic chip egiyamba okubanga emukwezo ez'amaanyi bagiwadde CPU central processing unit ya 6 core eyina 16 core neural engine yegidduse emisinde ewatali simu ndala ekirina ekigifuula essimu edduka ku misinde n'ebitundu 5 ku buli 10 okusinga smartphone endala zonna bagiwadde telephoto lens ya millimeter 7.7 ne bagisaako optical zoom ya 6x ne 15x digital zoom kamera yayo gyendi mu kunnyonnyola erina smart HDR4 buli muntu ne muwa focus yeye nga tefuddeyo oba ofaanana otya omuddugavu omweru n'afaanana atya buli emu emuwa focus yeye osobola okujigula nga weeyambisa face ID facial recognition system eno enkola yayo yeeyambisa kamera y'omumaaso eya 12 megapixel yejigula ate eno kamera muganda wange eyina deep fusion eyina night mode eyina cinematic mode nga ne mu budde obw'ekiro weekuba ekifaananyi ne kivaayo bulungi bagizimbye nga esikira wonna w'oli koobere wansi mu ntaana bagitaddeko 5G connectivity wadde nga essimu nnyingi za iPhone zibeera za layini emu wabula eno bagikoze nga ya layini 2 zisobola okusupportinga system eya Wi-Fi 6 ne Bluetooth 5.0 kati njagala tugende wano bangi beebuuza eno essimu gy'otuwaanira storage capacity yayo eri etya mwana wa taata tuli ku iPhone yesimu gye nsoose okulaba nze nga nze n'okutegeera ng'eyina storage capacity etandikira ku gigabytes 128 okutuuka ku terabyte namba eringa computer eyina accelerometer center bw'obeera odduka emmotoka esobola okulaga speed gy'oddukiramu ne bw'oba otambuza bigere ekulaga speed gy'otambulirako nti kati rugonva atambula atambulira ku speed ya kilomita 3 buli ssaawa eyina proximity sensor esensinga ekintu kyonna ekiri okumpi nayo n'ekubulira nti awo waliwo omuntu oba waliwo ekisolo erina ambient light sensor kw'oteeka ne barometer njogera ku simu eryanda lyayo baaligiwadde nga teryeguyaguya bw'oba ng'ogizanyisa vidiyo omuliro gumalako essaawa 28 ate bw'oba ng'ogistreamingisa vidiyo omuliro gumalako essaawa 25 ate bw'oba ng'ogizanyisa music owa audio omuliro gumalako essaawa 95 lyanda ki eryo lya milliamp hours 1,435 simu kati nkimanyi abasinga mwebuuza nti naye mwana wa taata essimu gy'otuwaanira egula ssente mmeka nagambye kalira iPhone 13 Pro etandikira ku bukadde 3,500 ate iPhone 13 Pro Max okugikwata kikwetaagisa okutandikira ku bukadde bw'eza Uganda 4 okudda waggulu ng'ogula simu
n'ogissa mu nsawo.